Nkulamusiza atulaba ku BBS Terrifying yaffe kulika yo jetuvudde eri nga tulwanagana n'olulimi Oluganda. Mwebali nnyo mwebali eddala mukwano ababeera ku BBS Terrifying yaffe. Naffe we tuli Saidi Damascus muzzukulu wa Mugema, jukira nti programu eno tugamba nti Obuganda buladde. Naye tebujja kulaala bwe butyo, tuba tuyita mayengo mangi nnyo era njagala oleme kweralikira. Buli lw'owuliranga nga waliwo amayengo omanya nti tulinako mu maaso gye tulaga. Tetubeeranga kaawongo ensi erina emirembe bwe era bw'olabanga oli mu mirembe emiyitirivu ennyo omanya waliwo ekizibu. Eitha nga gwe ekizibu oba nga waliwo ebizibu ebikwetolodde naye nga byekukumye. Ate lwe byesowolayo byesowolayo omulundi gumu ne bikulemerera n'oga nti nze ensi entami. N'olwekyo buli lw'olabanga okusoomooza okujja gy'oli, okusoomooza okujja gy'oli n'osoomoozebwa. Ng'omanya nti oli mu nsi yennyini entuufu gy'oteekeddwa okubeeramu. Obuganda buladde okulaala kwabwo n'okulaba ng'ensi twesimisa oba yanditwesimisizza wateekwa okubaawo bingi nnyo bye tuba tuyiseemu okusobola okutereeza. Ebizimbe ebyo by'olaba ebizimbiddwa ebinyirira nga bw'olaba Masengere. Okugenda okunyirira papa bayiyeemu ebikokoto biki naye nga bw'obisanga nga babiyiwa mwana wattu. Tewali kyoyagala bikumansukira biddugala bikola ki wano bayiyo amaziga naye bigenda okugwaba ebiti ng'ekizimbe kinyirira. Kitegeeza nti ekizimbe bw'okiraba nga kiradde kiba kiyise emitendera emizibu ennyo ennyo gy'otosobola nakukkiriza. Mu studios ndi ne Hajati. Hajati waffe Fatuma Namugula nkyali naye kuba ebintu bino eby'abaana n'okuzaala n'abaka bikyali biigaziko. Mukyala alina obumanyirivu mu by'okuzaalisa, mu by'okumanya enkuuma y'omwana, enkuuma y'omuntu alina okumwetegekera okuzaala. Ati nno n'okugaba enzaalo kati nze ka nkikugambe. Kati njagala weeyambise nze oyite mu nze, togenda muye butereevu oyite mu nze. Bw'oba oyagala okuzaala kwakulema oyita wange, bona oyite ewuwe butereevu. Okay, Hajati buuza ku bakulaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Twebaza wakitiibwa Allah atuwa obulamu n'atuwa n'okumanya bye tubaleetera. Nafunyeemu akasenyiga kannumaalumamu naye nja kusobola okuweereza. Njagala kusooka kutumirako mwannyinaze ali Kyaggweyo. Amuyita Sulaiman Musoke Saalongo eyakazaala abalongo emirundi esatu baba bamuyita era abeera Saalongo. wa mulundi gwakusatu esatu kigwagwa ategeera omuganda kyayita ekigwagwa basatu emirundi esatu gyeyakabazaala baba nkutumiddeko nnyo ne b'oli nabo n'emikwano gyo bonna eyo gy'obeera. Omugambanga nambuuza munnyonnyole ekiyisa omuntu azadde abaana emirundi esatu ekigwaba. Nti ojja kukubirako mwami Sali ajja kunnyonnyola kukanamba ako kennyini k'ensembyeyo kukubirako ako. N'olwekyo mbatumirako nnyo n'ab'enganda zange baba Naalongo Masituula, baba Naalongo Ziyada, baba Naalongo Jahada, mwenna mwenna mbatumira kubanga mmanyi mbeerako ku pulogulaamu. Naye nga sinnabakwerabira waliwo omwami gwe njagala okufuna kankozesa omukisa gwa BBS. Omwami oyo bamuyita Isa Abirye, musajja Musoga, bamuyita Isa Abirye. Omwami oyo Isa Abirye yali mukwano gwa mwannyinaze Isa Isa Ganya. Najjako ewaffe Mawogola e Kasekera, nagendako n'embalala eyo. Omwami oyo bw'obanga ondaba ku BBS ngenda kusoma ennamba yange onkubireko. Bw'aba awamumanyi waali amugamba ankubireko. Omwami oyo Musiraamu Isa Abirye, eddala sirijjukira twamuyitanga Musiraamu Musoga Isa Abirye. Amanyi ku ddagala erijjanjaba ku ndwadde z'abaana, ate ng'eddagala lyeryo lya mugaso nnyo. Sebo bw'obanga gy'oli nga Allah akyakukumye emyaka kati nga 10 egiyise. Nze Hajati mwannyina wa Isa nze nkwetaaga. Mwami Isa Abirye musajja Musoga Musiraamu ajjanjaba eddagala munzijanjaba. Alina eddagala. Wangi? Alina eddagala erijjanjaba. Webale kunnungamya mu Luganda. N'olwekyo nkusaba bw'oba gy'oli onkubireko ku nnamba 0705
Nkaga musanvu, asatu musanvu, era asatu musanvu. Naba kwetaga bonna. Aba fere temukuba. Niyati na uba jeta agenamba yu. Naba fere munangi aba uliza. Aba fere laba ankubira, na yu katibachi kakasanti nzete banfera. Kwa ankubira ne bankongo kaku. Bankubira ne bankongo kaku, echo bachimanyi. Tewali ayinza kunkwasa babuli anti nva mawogola balowooza nti balowooza nti mawogola be mawogola ba banja wafavira daleri mawogola kabaka bo balowooza nti we mawogola no we Kampala banja wulo mazi tunaba gatapu ngaziri ya Kampala na amasanyalaze gonaga ba mchifo kye nekolansi akati awo mufereto tawana buli kimuntu kitegeera yaja kyolumya nekolansi okay tunjagala tugende buterere. Waliwo kibuzo, waliwo mwami omu yambuzize kibuzo. Kyenjagala tutambulireko olwaleero. Yambuziza n'agamba Hajati, kiva ku ki? Omwana ng'akuze azadde baana banne, oboolyawo ena n'abazzukulu, nga tafa ku mukadde we. Kiva ku ki omwana obutafa ku bazadde, ku bazadde be? Ekibuzo ekyo kigazi. Naye kyakwerabizza kye wagenda nakyo. Kiri kye wandekera nti obwavu babuyonka n'obugagga babuyonka n'empisa baziyonka. Ekyo kituufu era omusomo gwaleero gwe mbaleetedde gwesigama ku ebyo. Gugwa mu kibuuzo kyoyo kyakubuuza ekyo kyennyini sumulula nnyabo. Kaakati ekisookera ddala yabuza nti kiva ku ki omwana obutafa ku muzadde we. Buli kimu bakiwanga mu muntu. Omuntu bw'azaalibwa abanga olupapula olweru olutaliiko kigambo kyonna. Kati ebigambo by'oyagala by'owandika ku lupapula olwo. Kasita nkuwa olupapula n'ekkalaamu. Oli waddembe okuwandiika ebigambo by'oyagala ku lupapula olwo. Ate mu langi zonna z'oyagala. Kasita zitafaanana njeru eri. Yesebo. Kati Katonda atuwa ne tuzaala. Bw'ozaala omwana n'omussa ku nsi. Era abange Katonda ave mu ggulu ajja amukolere. Nga amagezi yagakuwa. Amagezi yagakuwa, amukuwadde omuzadde, kati ebisigadde gw'omanyi olupapula lw'olweru ogenda duwandiikako bigambo ki. Ekisookera ddala, ffenna kye twettanira mu nsi muno, gwe mukisa. Omukisa bagulangirira ku mwana, ate ne gulaka. Nkikubaddiremu omwana we yakazaalibwa omulangirirako omukisa ne gumubeerako era ne gumubeerako ennaku zonna. Okuviira ddala ku lunaku olusooka nga wakamuzaala okutuusiza ddala mu maaso gye tugenda okutuusiza ddala ng'agenda okufumbira oba agenda okuwasa era okutuusa lw'aliva mu nsi. Era okutuusa lw'aliva mu nsi. Kakati ekisookera ddala twayogerako emabegako eri nti omwana bw'azaalibwa ng'akyali mu ssanya bamukuba ekiyina. Ekiyina ekyo abantu bangi abaakibuuza bamu tebakimanyi, abalala nga tebakiwuliranga. Naye ekiyina edda bajjajjaffe baazaaliranga ku ndagala. Baasalanga endagala ebbali mu bitooke. Ogirewo ddala amakulu agaakiyisa ekiyina. Agaakiyisa ekiyina. Kiryoke kitandika okutambula n'omulembe olwaleero gw'ogenda okutunnyonnyola. Baasalanga endagala oboolyawo ne bazibabula nako ne batuuzaako omukyala agenda okuzaala. Olwaleero kye kiveera. Olwaleero kye kiveera. Kati omukyala oyo bwe yamalanga okuzaala ezimu ku ezo endagala kwazaalidde. Oba eziterekeddwawo era wazaalidde. Awo ebbali wazaalidde. Ebibeeraawo wonna mu ssanya nga batoolako ekiragala ekimu ne bakikuba ku mwana waffe. Ne bakimussa ku mutwe. Bakimussa ku mutwe ate nga bawamuggyako bakiwumuzaamu. Kye bayita okuba okiyina. Baakubangako be bati mpolampola. Si kukuba ng'akuba okulumya wabula okukubako mpola ku mwana nga balaamiriza ebigambo. Ebigambo ebyo kyeyolekera ne muntu ng'akuze. Kasita omuntu amansa entungo, omuntu bw'akunamira Obuganda ng'abamu bwe tulaba bagamba nti oyo teyakubwa kiyina kubanga babikulangirirako wali mu zzaaliro
bakulangirira ebirungi bikubereko ate ne bavumirira n'ebibi. Kati osologa nti mwana gwo zaaliddwa obeeranga muzira. Esooka bamubuulira nti oli musajja oba oli mukazi. Oli musajja. Oba oli mukazi. Kati kambaweyo kimu oli musajja obeeranga musajja mufunyi omugagga. Ekyo ne bakimugamba. Tobeeranga omusajja omutiitiizi atiirira ensi yo. Kati omukyala bagamba nti obeeranga muzira n'otafiiranga. Oli mwana muwala obeeranga muzira n'otafiira musanya nga nnyoko bw'atafiiriddeemu. Obeeranga mukyala mufumbi n'otuula gy'ofumbiddwa n'ozaalirayo n'abaana nga nnyoko bw'azaalidde wano mu maka gano. Ndowooza ebyo bijja bamala ebyokulabirako. Nakali kakamala eyo. Kali wasebo. Byolabye musanya wano teyogerangako na kimu. Omukazi tabeera nakamwantetti. Naye nebyoliraba osengejjanga ebyetaagisa okwogera n'ebiteetaagisa n'oyogerako ebyo ebyetaagisa. Weebale nnyo ssebo. Tekali kaga nti amala googerayogera teyakubwa kiina. Teyakubwa kiina. Kati olwaleero ekyali badde ekiina bwe busuuka bwe tugenda nabo mu leba wondi. Nga kusaidi abawala banga abamanyi olwo olulimi muleba wodi munini ab'emyaka gyo n'okusingawo ekyo leeba yinze nakulamanyi leeba ogenda muleeba nti bw'oba oyingira muleeba twalayo bino kati mwebyo mwabatwalira n'olugoye lwogeraolwalira akasuuka akaffe kali ke wategeka akanaakolanga ekiina omwana wo omugeme omujjanjabe omulaamirize nga yakagwa ku ttaka omuwange omuwangemu omukisogo owaliwe yabuze rancha awo nyini nyino okwanti omulembe oguliwo omulangirireko omukisa olokwanti omulembe oguliwo gulimu ebintu bingi tulina okusala tulina okusirisa tulina okulongoosa nga ddala muntu bamulongoosezaamu so siganti bamusazeemu omwana yinga bwe yabadde asazeewo naye nga bamulongoosezza olw'embeera enzibu ebintu ng'ebyo oli yakibuuza nti kaakati oyo ate maama akikola ddi ekituufu kiri nti olugoye lwe luli olw'okuba nti yagenda nalwo muleeba wali era olugoye lwe balumuterekera kuba lwe lw'omukolo tayogerangako na mwana naye lwatuuka okwogera bw'ati otandikirawo kyatandikirako okukola ku mwana we. Weebale nnyo ssebo. Oyize nno kati ebintu. Nze ontendese. Nze ejeti. Kati gw'olowooza kikyabugagga ki kyenyinza okufunamu ng'oggyeeko ekyo. Anti. Ekyo kikulu. Wabuli joga amanze munaye sirina kye mmanyi. Kati obadde okeerabidde ate gwe wakansomesa. N'olwekyo ekyo ky'okulangirira omukisa ku mwana tukikola ku mutendera ogwo nga yaakazaalibwa akyali musanya. Bebalongoosa nga tafunye mukisa kikolere w'otandikidde okwogera oba okutegeera ng'ozze engulu ku mwana wo. Ekyokubiri omwana ono bw'omussa ku bbeere omulundi ogusoose tuzze tukyogera lunye kisalawo nno kikulu kisalawo kinene nnyo ensonga lwaki tukiddiriŋŋana nga tonnakikola ekibuuzo kansibaddiremu nti kiva ku ki omwana obutategeera bazadde be ebbanga lyeyinga bwakyo bwe yatondebwa ansa gy'otuwa kati ekulaga nti omusingi guba omusingi gwe gukola byonna era kyekiri kyeggambye nti omuzadde osobola okulangirira ekintu kyonna ku mwana wo eyakazaalibwa nekibeerawo obirangirira ddi musanya nga yaakazaalibwa bw'avaayo essaawa esooka nga yaakazaalibwa nga tannamala ssaawa nnamba ku nsi olina omuyonsa ku bbeere era nako n'omulangirirako omukisa nomanya nti ono muwala oba mulenzi era sooka oliko muyaja kyoyanguya fe abakuwuliriza ebintu ebimu tulwawo okubitegeera essebo asoose kuyonka bbeere ki bive mumutendera kuba nawo watugamba waliwo obuzibu essebo era obuzibu weebuli omwana twayogera mwana omulenzi asooka kuyonka ku bbeere erya ddyo esajja olw'okuba lye bbeere esajja so tomuyonsa lya kkono omuyonsa erya kkono nga mulenzi beebo boolaba
Baneisa chikazi. Baneisa chikazi bachisajja mmere. Era embeera eriwo giraba olwaleero okusiba nviiri, kuwummula matu, kukola kiti abikyaba. Buli kiseera abalabambala ne sikaati nga basajja. Abayeekolako bw'ati buli kiseera omwana omulenzi. Nnina gwe nali mmanyi mu mwana nga buli kiseera bw'olwatuuka nga yeekolako. Ng'akwata akalabirwamu nga mulenzi. Kati munnange omuwala alina kuyonka bbeere lya kkono kuba lye bbeere kazi. Omulundi ogusookera ddala okulimussa mu kamwa. Era bw'omuyonsa ebbeere lya ddyo gwe maama, omwana agenda kukula nga yeeyisa kisajja. Ate n'emikisa gye, waliwo ekintu abawala kye bakola ensangi zino. Besobola okugamba nti bagamba, abaana okwambala ennyo empale ezo ne t-shirt na biki. Ate bajja gyendi nga beemulugunya, "Musajja ti munnaye, musajja mmaze naye ebbanga, talina na kyampa." Akuwa eki ng'oli musajja munne? Awanulayo empale ya jini nawe n'ogiwanulayo. N'awanulayo t-shirt nawe n'ogiwanula. Munju mulimu abasajja babiri. Fa abakyala twatondebwa kuweebwa. Naye bw'omala okweteeka mu kika ky'abasajja, kitegeeza osobola okutabaala entabaalo ne weeyiggira ekyo okulya. N'olwekyo ebbeere lino kkulu, omwana lyasooka okuyonka lye limulambika mu buwangwa bwe nti gw'oli mukazi, gw'oli musajja. N'emikisa gy'abakazi ne gijja gy'ali, n'omusajja emikisa gy'abasajja, omulenzi emikisa gy'abasajja ne gijja gy'ali. Kati ndimuwa bapa, kati nkikoze bulungi mulenzi muwadde sajja, muwala muwadde sajja, kiki ekiddako awo ndi nga ndimuwa? Twayogera eky'okufujjako otulusu ng'omuwa ebbeere. Otulusu otwo nakyo kimu kubiwanga omukisa. Nga ebigambo ebimu tubiwulirwa nga byogerwa nti nti mami Sali Ssaabasajja Kabaka yamufuzeeko eddusu akulire BBS Terrifying. Ttiimu ya Buddu ne Mawogola baagiwanzeeko eddusu. Ani yali alabye omuntu ng'awanda bw'ati eddusu ku ttiimu oba ku muntu? Ebyo ebigambo ebirungi n'otulusu otwo muzadde twafujja ku bbeere gwe mukisa ogusumulula omwana wo eyakazaalibwa. Gugenderako ebigambo, ndijjayo bwe nti ndi mukwasa njize batera n'okukola mirundi esatu, obusatu obwo bw'amaanyi nnyo. Olina okwogera ebigambo ebirungi ng'era bwe twayogedde nti osobola okulangirira omukisa ku mwana wo ne gumubeerako ennaku zonna. Oyogera ebigambo ebirungi by'oyagaliza omwana wo, ate n'ovumirira ebibi by'otoyagaliza mwana wo. Obutemu, ebyo byonna bwe bityo bye mulaba. Byonna si byagala bituuke ku mwana wange. Ebyo ng'obisembezaayo ate ng'omulangirirako ebirungi. Kati embeera eyo etutwala ne mu kyogero, tulabye mu ssanya, tuzzeeko omwana okuyonka, ekyokusatu awo ekiddako kibeera kyogero. Ekyogero kikulu nnyo ku mwana. Twayogera nti ekyogero ekyo kibeeramu eddagala erigema, erivumula n'eriyamba omuntu okubeera obulungi mu bulamu bwe obw'omu maaso. Ekyogero kino newo bati wafuna mukisa gukinaaba ng'oli muto, okyasobola okukinaaba kati ng'okuze. Kubanga era eddagala erikola ku muwere ne ku mukulu likola. Ekyenjawulo nti tebajja kufumbira bikoola bibisi nga bebi, wabula osobola okulifuna mu ngeri endala n'olinaaba. Kyekikiisa ekyogo. N'olifuna bulungi. Nkuzaayo okwongera tonnaba kudda maaso nti watulaze omwana oli nti bw'aba azaalibwa bw'ati obwongo bwe bubeera bwereere ng'olupapula olweru. Byonna byafuna mu nsi byatandika okuwulira gw'obimuteekamu. Kati gy'emikisa giri gy'osookeza ku bwongo bwe, ogimusookezaako oti azaaliddwa, kyekiri kyekiyina kiriwo otandika olwo okumugamba. Ebigambo byasooka okuwulira okuva mu maama ng'azaalwa bw'ati, tuba twagala nnyo bamaama. Ekitegeeza singa jjajja mukyala oba ssengaawe yabadde agenze naye asobola okukikola. Era mbadde njagala kubategeeza baani abakola ekyo. Eby'ekiyina nzizaayo emabega.
abasobola okukola ekyasookera ddala maama addako jjajja mukyala azaala maama oba azaala taata addako senga okay kuba basobola okumuwerekera bakumuwerekera abo bonna bakikola ate ne bwabeera maama omuto kubeeranda wa maama era abanyina naye asobola okukikola kaabenga mwana muto naye nga maama kati maami sali abantu abamu balina tulaba ebintu nga bamu tebamumanyi kyebitegeeza omuwala bw'aba afumbirwa bagamba muleete kanzu z'abakojja ne gomesi z'abamaama n'ez'abajjajja ebyo babireeta lwa bino ebyakolebwa ng'omwana ono azaalibwa oba oliawo waliwo maama eyakuba ekiyina oba oliawo jjajja eyakuba ekiyina oba oliawo kojja yaweeka bonna be bavaamu obuwange bw'omwana wammwe kojja asobola okuba nga yaweeka muwala we ng'akyali muto kubanga ffe tudde waffe ne tuzaalira gye tuzaalibwa kati mu bbanga ly'omalayo oba mwezi wabeerawo mwannyoko omuto asobola okuweeka omwana wo ze kanzu ezo bassebo ze mutwala si zabwereere kati era omulimu oguba gwakolebwa guno nkyayongerera okubuuzaawo wetukyali ng'omwana ono azaaliddwa nga ku bwongo bwe tekuli kintu kyonna ebigenda omutekebwako okumutandikirwako gwe mubumbirano si bwe kiri essebo tayinza okuzaalibwa bapa n'asangawo ekikolimo kyonga oluzaaliddwa bw'ati n'akisangawo ekyo ngenda kukinyonnyola bulungi nnyo kuba ate nabyo gyebiri byonna mbitunuulira ng'omwana oli azaaliddwa bambi ng'alinga olupapula olweru ekitwanguyiriza okumugamba ebigambo ebirungi mu ssanya wali ne kubeere ng'asooka ddiyonka kumutangira bino bino byonna byasanzeewo byasanze era nabyo ngenda kukugamba ekikolimo kibeerawo kitya kati mu mbeera eyo mbadde njogera ku kyogero nti ekyogero kino kirimu obugemo eddagala erigema ebyo byonna kale katugambe ku kikolimo ebigema embeera zonna enzibu ezitali nnyangu ekyogero ekyo mwe mubeera eddagala eritaasa ebyo twayogera ku busobe bamugema obusobe obwoka bw'abaana n'ebirala n'ebirala era njogedde ne mbagamba nti ne bw'oba okuze nga kyakuyitako osobola okukifuna n'oba nga olina engeri gye weetaasaamu twogedde waliwo kye bayita eddusu ly'omuzadde bwe nkugambye nti basobola ogamba bakuwanzeeko eddusu eddungi nkiwulya nnyo ne mba n'abyabufuzi nti gundi gwe bawanzeeko eddusu kitegeeza kukulangirirako kulangirirako omukisa n'obuwanguzi n'ebirala kati eddusu eryo baani abaliwandako ne liraka era be bano be twogedde ng'ofunye eddusu lya jjajjaawo azaala kitaawo okuba mu ngalo jjajja mukyalo oba jjajja omusajja ne jjajjaawo azaala maamawo omukazi n'omusajja ne maamawo ne taatawo ne kojja ne senga abo be bawanda eddusu eddungi ery'omukisa ne kikwatayo aga nti nze jjajjange yankolera kino kyaggwa kyaggwa kojjange yankola bw'ati kyeyasiba yakisiba kaakati mu mbeera eyo bw'oba ng'oli mwana mulungi ayagala emikisa emirungi abo be njogeddeko olina obbakwata bulungi okubeera omuwulize gye bali okubeera omukakamu okubayisa obulungi n'okubagondera kyekibuuzo kyaffe kiri nti kiva ku ky'omwana obutafaayo ku bazadde gwe kennyini omwana olina okubeera omuwulize eri bazadde bo ensi ekugondere mpulira nti mu bayibuli waliyo ekigamba nti kitaawo ne nnyoko obassangamu ekitiibwa ennaku zo zibe nnyingi ne mu Qur'an gye kiri ennaku zo zibe nnyingi mu nsi kubanga tezisobola kubeera nnyingi lwa bubi aa katonda aziyinjiwaza olw'ebyo ebirungi by'ogenda okukolera ensi n'olwekyo ayagala okuwangaala mu nsi muno olina okugondera bazadde bo n'obeera muwulize gye bali ate n'obaweereza nga by'olina okubaweereza nga
ononye duso edonji mu nsi muno ayagala okufuna ekikolimo jemera bakaddebo bo jemera bakaddebo ofuna obuzibu mu nsi muno nze dini jensoma y'obusiraamu alhamdulillah gamba Allah agamba nti bwe mumala okutyanze Katonda wamma yabatonda muddeko bakadde bamma abokusatu bamanyi Allah beyagamba bannanyini biragiro Ssaabasajja Kabaka Katikkiro President n'abagoberera abo bannanyini biragiro Quran kyegamba bwe mumala okutyanze Allah wamma yabatonda muddeko bazadde bammwe n'abo bannanyini biragiro Kati oyinza okusanga omuntu nga ye yeefuula kiwagi tatya Katonda tatya bakulembeze tatya bazadde ye kenyini Katonda yafuuka Katonda alya ne yeefuula Katonda fete tuyinza muyita era gwali eyo nga weefuula kiwazi fete tuyinza kuyita Katonda weefuula bwefuuzi kiwagi ate ogenda kubonaabona kubanga obeerako obusungu bwa Allah singa togondera bazadde bo Nolwekyo kino ekikolimo ky'obadde oyogerako. Singa omwana ajja katugeze waliwo eyakolima ku kika n'agamba bakolimira kitange kati ekikolimo kiyinza n'ebitambula bisobola okutambula. Bitambulira ddala okutuusiza ddala ku mwana ku muzzukulu w'omusanvu. Era eyambuuzizza ekibuuzo ekyo yabadde nga agamba nti Muzadde oyo yazaala abaana ba mirundi ebiri abalenzi n'abawala nti naye abawala tebafaayo kuyamba ku mukadde oyo maama kati ekyo kisobola okubeerawo nga kivira nga waliwo ekikolimo mu kika ekyo nga kitambulira mu baana bawala nti toyambye naawe toliyambibwa ne gw'ozadde tali kuyamba n'omuzzukulu tali kuyamba nekitambula mu mbeera bwetyo naye nga ebikolimo bino mwami sali bigazi bikwata mu bintu bingi bikwata mu byenfuna bikwata mu luzaalo bikwata mu bintu bingi ate nga mpulirayo banadini bagamba nti ekibi ekisikire ekyo kyekibi ekisikire ng'abakikola gwe wali tonnaba na kuzaalibwa obanga nekitawo tannazaalibwa nekiyingira omusaayi nekikutambulirako kati nkitomedda nti banzadde nkitomedde we waliwe nade nkugamba banzadde obwo nze nanninga olupapula olweru naye ate ngeza okufuluma bwenti nkisanze kiri awo kinnyingi kinyingi anti kati gwe maama n'olyoka okigobanga tekinnabako n'ekyogero kino okay n'ekyogero wano nga nkyali munda enyabo kati n'ekirala bamaama okunywa eddagala nga muli mbuto abamu balyeganya nga tebamanyi kyekitegeeza kyova olaba nti ennaku zino abaana beekiika munda nti omwana atuddemu omwana yeekiise ebikolimo n'obusobe bye bireeta ebyo abaana okutuula munda newankubadde nga twayogera ebirala ebikolebwa omuzadde byakola ng'ali lubuto ne bireeta omwana okwekiika ng'okusitula ebizito okukola kibingi naye nga emirundi egisinga ebyo ebikolimo ebibeera emabega gwe by'otamanya mukazi wattu ali eyo nga tomanyi nsaba ompe akakisa ng'onyonyola nja kukeerabira kano abantu tuwadde sitaani obuyinza bw'atalina engeri gy'otandika okugamba nti bwenna anaaba eddagala eryo lya sitaani nga sitaani takeeranga ku nkya kukutonda kikolo kya muddo bana ekintu ekyo kyewuunyisa nze kinneewuunyisa nnyo omuntu nga sitaani atakeeranga ku nkya kumeza kintu ku nsi talina na buyinza bumezaayo wadde akadde akamu talina yadde obutonda akasiga akamu bwe kati naye n'ogamba nti omuddo gwe nakudde gwe ŋŋenza okunaaba gwa sitaani ate ng'eyameza omuddo ogwo yameza n'ettooke ly'ogenda n'oliteekamu sente n'oligula n'olirya osobole okubaawo ate nga gwe baakuula ne bagukolamu empeke ya panade eri baneetubeere twanike n'okubeeramu obwongo tubwebuze nti naye bulijjo bwe mba ndowooza bwe nti mba ntegeeza ki tuleme okuddira ti sitaani tumuwe obuyinza obutonda nti kati buli bwana noga eddagala eryo n'alinaaba sitaani yalitonze banne
sinani tatina chintu chiri tu na byatonde wa Katonda tukirize nti Katonda yateeka amaanyi mu bintu byawa mu nsi yagateeka mu mmere gye tulya mu ddagala lye tukozesa emiti gye tunaaba gye tulya byonna yabiteeka mu amaanyi nga buli kimu kiyina nga gye kiyamba kinnaakyo tuleme watu okwetuminkiriza okuddira ebimutu bigabire bigabire sitaani anti kati sebo oyo agamba bw'atyo osobola omufunirayo akaddo kamu kebayita oba sere n'omugamba nti kati mpaayo erinnya eddala lye bayita omuddo guno nga talirina n'omubuuza gwe walituuma erinnya nti nedda kati oba si gwe walituuma nga Allah nannyini kutonda nsi yaleeta nabbi mulamba naaga nti eryo muliyite sere nabbi Sulaiman Katonda n'amuwa amagezi akoogera n'emiddo n'ebiwuka n'ensanafu n'ebirala era n'ayogeza emiti n'emiddo nti nze bampita bati nze bampita sere nze ndi lumonde bandya nze ndi muwogo nze ndi luwoko tebanywa bwonywa ofa kati era n'osigala nga ogamba nti emiddo gya sitaani fe tukkiriza Katonda nannyini kuteekawo nsi eno nti ye yatonda ebintu ebyo n'abiteekamu amaanyi gaabyo ati kati bw'obanga tonywa ddagala n'omuyembe todda muggulya guleke ne paapaali n'obutunda kuba gyonna middo n'emmere gireke kati awo tusooke tulabe obutuukirivu bwo bwe bunaakukuuma nga tolina koolidde kubanga ebyamera byonna bya sitaani ajja ti nsabeera nja kwerabira omanyize neerabira nnyo kyekimbuzisa ebintu bino nga bukyali ajja ti omwana ono wamutadde ku bbeere n'ayonka ebbeere ttuufu kati nzikiriza nti ttuufu naye njagala otulaga odde mu kibuuzo kiri nti obwavu babuyonka n'obugagga babuyonka empisa baziyonka n'emize bagiyonka awo tutwalewo webale nnyo sebo njagala nnyo tutuukewo twayogera nti omwana bw'aba ayonka tuludde nnyo nno ku baana naye ng'ate kikulu nnyo ekituleeta tutegeeze abantu baffe abantu ba Mukama kiki ekyetaagisa obubonero abaana bubalabikirako naye ng'abazadde ffe tetumanyi omwana bw'aba ayonka omwana omuwere oba omwana omuto atannaweza myezi etaano talina kuwumbulula kibatu kye alina kuyonka ng'afunyizza ekibatu akugambye ti awo kubawo nnyo mwami sali ono mukulu wange kubanga nali mu siniya wanu nga yaali mu siniya 2 or 3 yakulira ebyenjigiriza mu mityana akugambye Hajati kubawo nnyo ali bwati atunudde tandika oyo kiddemu mbadde mbategeeza nti omwana alina kubanga afunyizza ebikonde bye bw'aba ayonka ako kabonero akalaga okunyweza ebyenfuna ye era gwali bw'olaba omwana ng'ayonka engalo azitadde omwana w'omwezi gumu okutuukira ddala ku esatu ng'ate engalo ngaye bw'ayonka ayonka ziri ziti omwana lunaku lumu okutuuka ku myezi esatu bw'aweza esatu n'okudda waggulu atandika okwanjuluzaamukko akatonotono naye omuwere yakazaalibwa alina kubanga afunyizza ebibatu bye bw'aba tafunyizza kabonero ka bwavu bw'aba azanjadde bw'ati n'omuyonseza ddala nga gwe buli lw'oyonsa ali bw'ati oyonsa bwavu n'olwekyo gwe maama olina okuzza obukonde bw'omwana ate nga bw'omugamba nti nyweza ebyobugagga byo totanga kintu era buli byabugagga okikuŋŋaanyanga n'okikwata nekinywera kati akabonero k'omwana ayonka ng'afunyizza ebikonde kabonero kalungi kabugagga mukulu wange sali owulira ayanjuliza engalo kabonero ka bwavu kati ffe bamaama awo tulina okwogererawo ebigambo kati abali bwe bagamba nti kati wulira bw'atugamba ate ebyokulamiza bwe tofa kwagamba wulira yogere ekituufu ekintu kyonna kitondebwa na lulimi kubanga tuwulira bannadini bagamba nti awo kigambo n'afuuka omuntu nga kigambo bugambo kigambo asooka n'abeera awali Katonda ate yennyini n'afuuka omuntu kati n'alyoka buli kyakugamba kigambo kyekiba bakadde bange bassebo ne bannyabo abali eyo bamaama mutunuulire nnyo abaana nga bayonka mutegeere kye banaabeera
mu myaka gyabwe egy'obukulu basobole okubagasa nga kye twatandikiddeko omwana alina kuyonka nga obugalo bwe bwafunyiza ebikonde waakiri okumala emyezi esatu egisooka ayanjuluza engalo ekyo si kirungi fuba okumuzza ekirala omwana bw'aba ayonka alibaako kyakuwa omulabira kukuwa kubeere omwana ow'omwezi ow'olunaku lumu okutuuka ku myezi esatu ayinza okuleeta obugalo bwe ng'alinga akukwatako aba ategeeza nti akuwadde ebbeere n'akwata bwati ategeeza kyalya naawe akuwadde naye bw'amala okweza emyezi etaano mukaaga musanvu asobola n'oddijja mu kamwa n'akuwa bw'olabanga akukuba omukono ng'agusembezaayo buli oyagala okukwata ku bbeere nga yaagira ati ng'akusembezaayo oyo tali kuwa kiro ya sukaali hajja ki obukodo buyonkebwa babuyonka naye osobola okukimujjamu omwana ng'akyali muto n'omulaga nti ekyo tekiriiwo eky'obukodo olina kutambula nga kyolyako owaako banno oli mukulu wange sali awo nzika mubuulize nkimujjemu nti asooka okimunzigiremu awo nga ansindika bwati omukono ng'ate nze maama munjegezaako okumutereeza ye omwana kati awo mweyo siteji ng'akyasindika omukono myezi etaano mukaaga musanvu aba tanakitegeera nnyo naye bw'atuukawo otandikira omuwa ekyokunywa oba kikopo oba kamere ku ssowaani tandika omusabe olabe oba akuwa bw'aba takuwa bimugyeko byonna obirye atoddemu omwongere bw'omwongera era n'omusaba n'atakuwa era kola kyekimu oba kyayi munywe mumalemu bw'omala omumalamu nga wategese eddawa ly omulala omuteeremu omulala omugambe kale mpa ojja muyigiriza okugaba ategere ki kyalina okukola naye ng'abaana balaga obubonero kyalibeera mu bukulu ng'akyali muto ng'omuzadde ali eyo omwana akusindika omukono tegeera nti bw'otamuyamba mu myaka etaano egisooka wansi talina kyalikuwa kaakati nno waliwo n'akakola akalala koleseeyo hajati ne bw'aba wannaku ssatu oba wiiki omukono guno ogusunako n'omugamba mwana wange tokiddangamu obeeranga mwana mugabi tommanga maama ate tommanga omuntu yenna eyeetagisizza okuwa n'omusunako bw'oti katono bw'akiddamu ogwokubiri n'omukuba akayi nakugamba tokikolanga bwoti atulaba ng'atuuse mu myezi egitegeera twabagamba omwana ategeera mu nnaku nnyo katumale okuwummulamu tugendeko mbulango tukomewo